Omukulembeze gwanga Yoweri Kaguta Museveni mu nsinkano gye yali mu ne bannamawulire gye buvuddeko yaddamu okwambalira Buganda n'enkola yaayo ey'ettaka lya Mmayiro n'ategeeza nga bw'evuddeko enkaayana ez'ettaka ezisinga obungi wano mu Buganda kati mu bubaka obugulawo omwaka abaka ba Paalamenti abava mu bitundu bya Buganda mu kabondo kaabwe bambalidde omukulembeze gwanga gwe balumiriza ye ne banne bwe bava mu nsiko okubeera emabega okugobaganya abantu ku ttaka wano mu bitundu bya Buganda. Ekintu kye tubuusizza amaaso ffenna kye tamanyi nti kino ekibba ttaka polisi ya government era temwewuunya lwaki abamu wano mu Buganda mukubye n'engalo nti ettaka lifunye bbeeyi mulowooza lifunye bbeeyi ng'ettaka ligenda. Olutalo lw'ettaka tusaba pulezidenti aluggyemu obukuusa n'obulimba amaze ebbanga ng'anyigiriza Buganda ku blackmail mu ngeri yokusikaaba kuba ye yakitegeera nti okutwala ettaka lino okulijja ku bannansi n'oliwo abantu bo osooka kufufumya abana abalina Mmayiro. Bano nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Muhammad Mwanga Kivumbi bagamba nti ku square miles zisoba 18 ezettaka eriri mu Buganda. Buganda inako square miles 8 nga 10 lwa Kabaka newankubadde nga mayiro 9 ezasigalawo ez'abaana n'abazzukulu ba Buganda tezimanyiddwako mayitire wabula nga kisuubirwa nti abakulu mu gavumenti eno eriko baalyegabanya. President Yoweri Kaguta Museveni oakauntingira eri bannayuganda bonna ku square miles akaki 9 tubuulire one wasigaddewo meka kukenda kota nagaba erotuwe bani bowadde baba yagala obwesimbu because tusabe buli omu kyalina kye tuba tumusaba nga tetunasaba kugamba bana abalina kanaana temusengula bantu mubayise bulungi gwe ssebo mukulu twagala otubuulire akendako koyina okawadde bani mu myaka 3 azzukulu n'abaana bamwe baleme kutegeera nti baalina ettaka libateeka okufunako obutuuze bano lye batutte ne batuuzaako abantu baabwe ke kakolomoni kukakaayagala talina kimulwanaganya n'abalina Mmayiro Land. Kivumbi yategeezezza nti waliwo obwetaavu bw'okuddamu okukenneenya ensonga z'ettaka gavumenti n'abakulu mu gavumenti munda gye bafudde omugano okuleza okusinga Kiboga, Buikwe, Mityana, Mubende n'ebitundu ebirala byebisinza okusoomoozebwa gobaganya abantu ku ttaka era okusinziira ku babaka ekiseera kituuse wabeerewo okwekenneenya ensonga z'ettaka era Buganda eddemu eweebwa olukusa okwesalira ku nsonga z'ettaka lyayo. So ekirina okukolebwa bwaba Pulezidenti Museveni ne banne balowooza nti waliwo okunyigirizibwa bakole olukuŋŋaana tabamiruka nga luyogera ku kintu kya ttaka fe abamanyi ebikwatagana n'ettaka nga Honorable Kivumbi wawadde history the Honorable Room and Research abantu batuule ba stakeholders buli kitundu kyesalirewo ettaka linaafugibwa litya kubanga ettaka yensibuko y'enkulaakulana bw'ona oleeta abantu abatakwatagana nogamba nti kyankwanza ono avudde ono avudde eri. Yuda Musisi, BBS Refina, agesigika. Olunaku lw'enkya Papa Francis.